Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishide mbeera one Calvin Kayanja ne tubanga tukutuusa ke binawe nabe weta go manya zinensonga za banku bacheyo ya bana oli waba kubecheyo nakoma wane bote bichamukwata ko bebate bikwata ko okule kanga yakala ku na yatelera nkulumba nnyo kubanga waliko mu association ya febo okole bikusu bituswaza obutu labisa kati yakala okudda yako lati nagala okude bweru wetutukirye ku 0755 796069 ninkubira direct agala kuchusa ku mulimu trusted sources yezeka wana secretary wewe ka kwata yenjagala nyonda beddala kizibu che kiganyo erabo okube simu nzaji kwata yange nje kwatiro budde bwabantu bwange mulina ikali yono president abantu bambuza president chata ali kucheyo ngate yali Kampala ai se yuna chikuba ne tuchiche tutakola kucheyo misingi twajitegeka daba na bali eri bakola ata karufini kayanja atocha ngamba chi okay ushitege kanosa obalwanirira yee mawanga gonanga tambu de mwaga manga tuli kuchete tusa bawla nete tuli ku ground wetu soko telezemu gamba mawanga gamu ngachi gamba mawanga gamu gamba gonu yo mawanga gona mawanga ata mawanga gonna gwe kastoba nganti Uganda ya gana no gandi kangende bwe bakugoba ku kyalo lwa bwenzi bufumbo bwaga na bakukwato osera bakukwato ba no gandi kamfuku tuke mugwanga ngende ku cheyo zako kolembera Uganda ya kulemetia mumbera omukulembera mumbe kumpaka mumbera yona Uganda mwe yakulemera bakugoba mu Uganda lwa bisiyaga we kuba kama ulira machamu wagenda bweru lwa byabufuzi wagenda otya we kubake papula ya nchamu wagenda na misine no dukireyo wagenda kuduka wagenda kuyimba tewada wagenda kusoma no lemera mugwanga lya bendi awo wenzijira mo kubanti nzako kulembera mumbera sasa ko bamuta yes Oyo yampanduka ko buwandu simungalo bweni. Oyo yambuka mungalo mu bukulembeze bwake yabuka mu. Kitegeza omuruka sasa lensalo. Nage na Sudan, Congo oba abafuse. Bwe Uganda kulemyetya. Bufumbo buganya bana bakulemyo kulabirira. Olemedu weremedwa. Oshitegeza. Oyombye mu ne boyfriend wo yagala kumulagako, yagala kulumya kubayayo genze kucheyo. Awo bukulembeze bwe. Woyingirira mbukulembeze kulonda. Teri kulonda. Ushitegede. Government ya. Ii. Bakutobe mbizi kuchalo. Nogate alwaka salo kamparukewo bakukutosera. Uganda ganye tia. Ato ya kala sereleri. Sente za wano zikulemyo kumatizo. Genze bweru. Genze bweru kubwa malaya kwetu undakeyo. Genze kubaku yi yotia. Ze president yo. Government inga nene. Hiyo ba chikuruma chikurume neza kurembera. Ba Uganda ya nema. Zengurine. Ngoli mukakamu. Ndi Uganda ya nema. Ngamba. Ne waba mzungu. Nga yazali wa mu Uganda. Na agenda kwe wero. Ya. Haa. Kwa kase gandhi. Uganda ya nema. Ya nema etia. Mumbera yo. Mumbera yo mu Uganda mu yakulemera. Katika. Awe nkukulembera misomo jagana. Wae toloka mu family. Nogadi. Nalia sukuru fizika. Tukeke weru. Bitabote byawe. Na toina mulimu go inza kola wano. Nze president wo. Katika kati. Kwe president. Na ya tenda wabana we Dubai. Yomagana kutoloka mungaro. Bewa gula wako ataki. Nga uzibuchi. Wala wabuka we Dubai ya beyerusa. Nina problem na vo. Mbera ye beyerusa. Sibu. Tadi yo mbera. Bako hata nyomu bizige. Ngaro zonaza hako no bukongo vule. Obaga ambanga nyoba jemu evi gero. Kwa wiku mjala zaabu. Bali yeyo, bali muova sitete, baso mula adokuwe sasuri lova sitete, bali kukaluvini kayanja pa manjira. Bavubu kama mweye ruse. Mweye ruse. Mwemukwate mchizigo, mubere mkufela bana Uganda. Neyate mwemuta andiko kwa ataki ngomukule mbeze waba wankuba cheyo. Kajia kubaju. Tukakuba mwenamba manjivorunji. Mwemukule kwa kweye ruse na kubera kutiki toko mubere. Yikati umundu watali ya bisi ya gagu watali mkazi. Weye ruse oti yango limosajia. Abasajja benna kuzino baba kuzemu wawa. Nola bomuvubuke yandi badako lebintu ebirimu amakuru ali ku TikTok alaga bufuba fuba. Ali ku TikTok alaga mimwa. No gambo be mbweno babe kyali amere kitu jima abana bafe. Doshigera. Saba vubuka abo bwe baba be Yerusalemu Yeruse. Bavubuka be Dubai. Bavubuka abo kate kuli ko bakazi. Kakundi kali yao ka bavubuka bafere bali Dubai eyo. Bata ni sokura. Yeye bagala kulwana na president izengadi ngoma nene. Lisi yojina. Yeye zisi tinjirina njagala kubalabula sagala kulwana lutalo na chinomu kubanzo lutalo lwange. Dwa ku deporting sa. Not the one. Uwanone tuga facing anze nawe. Mwenye wafubuka abe Yerusalemu Dubai, mwenye samire mpola. Ushitegede,
Nzorutalo orwange. Sirina budde buyomba nawe. Nze sirina budde bukola video nawe ku TikTok mbutuva singa. Anti bala. Orutalo ninoru. Dwa kuogera na busajja bwange bukuze wane mboke vugenga ladu. Ushitegere. Neka tabantu abusajja babuli mu Uganda bunatuka butieri. Zati nkubulira. Gwecho chindekere nze nja kula gomo kuomu. Jona ali kuchisawe ntebe mboke vuganga ladu. Ushitegede. Wali woke nalabye. Kawaza karuvini kayanja. Obotia wa Uganda ya kule media zenzako kule mbeda. Kushikira. Karuvini kayanja. Nakalabye. Nzo maisa gala nyokubu wa budubu kabwe Dubai. Mwemukolegu wakwe Yerusa. Mwemukolegu wakwe Nyeriza. Kuteka bizigo mumviri nga bakazi. Musosore njala. Mukere kweku ya bifana nyo kubizimbe. Nga musula mubedi sipesa. Ate kuna bazude bavuku kabali ingaba na musula katanda kamu. Mwagala kumanyira karuvini kayanja na imu ngende mpola nja kubadisa wano. Kwa baba agala kwe kutula kukulembeze. Toyiza kubwe kutula kaba vubu kabo. Nze mbamanyi kakundikali yao kaba vubu kaba fere. Bali Dubai wakati wali Abu Dhabi. Dubai bali yao kakundikali Dubai. Wemetolamo kubani ya sibichi. Webadeno. Mwaba mazeba, mwaba mwensonga lwachi ba malaya banji bali ajumani ba na Uganda bakolobwa malaya mudusiza abana babende mu biyumba ne mube bakako ne mube fulira mubi abana Uganda kubaje Saudi mumugenda bafunira emirimu emirale Dubai ne muba bidau ne batadamuna kubala baba na Uganda balina obusungu kubavubuka mwabe Yerusalemu Dubai kakundi katono nnyo bwe katineke fulani tachebo tujja baza wanemboke vugenga ladu mwawe banga Mbabulira. Ebikolobero bya mukoze bana Uganda bavubuka mwabe Yerusa. Muddoko ku TikTok ne mu faking obulamu ne ku Facebook. Buli omu mumulowoze sendi muli mu mbeera nunje Dubai yao. Nefe tuba manyi muli na katanda kamu ke mupangisa kwe musula na ye muddeyo ne muli akubusiza mwe. Ne muddeyo ne muli akubusiza mwe zitayidde ne mudda ku bana Uganda okumanyira ne yenze gwe mwatamba denja kubaza wano. Njakuba deportinga. Njogera kuba vubuka abe Dubai yabo. Abali ku TikTok abe Yerusalemu. Abalowoza nti emibiri jabwe jafuka bya tunzi. Obufere bwabwe njakuba za wano mu kuomu. Naye bavubuka tobogera. Bemanyi. Bemanyi kakundi kali yao baferane mwanyi nafe. Bamuja Saudi ne bamukuteeka mu kigurupu kyabwe kutuba manyi data ni yali aba manyi mu bano mwe munene bali abatero okurepinga abachala bigurupu yemu yeyo tebalina mulamwa muntu yenna atayogera mulimu gwako la Dubai tabangako ne kya kugamba lwaki bote bakomeze befu laba twala abantu ebweru omuntu okutwala ebweru alina okubanga ina company omuntu ali ebweru akutwala ati ebweru bona afuna obuzibu tuli mujjawa ate namwe mwenna aba trusting abantu abo nga tebanna basula matiga bweru Gwewe bakuba wejjusanga weka. Kuba toyinza kungamba omuntu ali ebweru ne famile yote mumanyi takulaze na contract Uganda kuwata visit visa ogende ebweru ononye omulimu. Tuchali Dubai. Omwana Munna ne Derrick. Waliwe kigenda maso. Otuwagira. Chi. Balaga bakwatagana nnyo nakuzino bayiza n'okubanga bagenda fumbirigano. Ate tun wabitegedde jinga president banna muwandikira handi chena chenebuza okiwagira omuntu ko okwagalanira kucheyo echo hiti will end in tears ocean tears kana inafuna muna Uganda echo ocean tears muba mu muntu anonya publicity yate wabula ne muna muwala wange wankola bubi atatia ati ye yatumanyisa omuntu oyo atani yali amumanyi balenze banja abere pye ku mukwano gwange muna Hati bagala publicity ya bayaye veyo, bajoblesi veyo, ya bajeyo tuba manye. Ono siya soka. Ya, ibonja ba mweri pieko na balalaba chakweri pako. Neno le mbuka. Muna manya manye gore, kira ukureta haba fere kusini. Baba vuka be Dubai tu haba kowa. Wangamba konti deli, ukomunikatinga na ya. Ya, sinache mogambo yonza, talagamo ni mugu wako la. Badeyo kwe Yerusa Dubai, nze toba na chongamba, sina mbozi na we. Chukamba akanyama akakola ngateta ina mulimu. Ataka nyama nawe kumanyi. Lwaji tongambie ndio bwa sechuli to bwa gondi abukola nota mulaba. Oba akola jino jabu. Kati akanyama nko gere kochi. Zeka yanya zira kubudo bogera kanyama. Muna watukola bubi okuleta ba jobless boys. Aba ferebe yo kusene. Oba ya musange. Twali tetuba manyabo tetuba wabudde. Twali tetuba manyi.
mukazi watu baamusibe kitimba baamuzambula mu buli fake bambi mulabo okwo namba awali abagala na tosayo kitu iti will end in tears nzenkubulira ndi mulaguzi nkugambye cho finally kijja ku ending in tears aba bavubuka banonya publicity mwana tabaina che bamwagaza muna inakubera nani Muna inakubera nani? Ya chimanyo mtu kilasi ye veku waba bayayi. Na ya inafuna gundi? Yes, omusajja ye na. Nga gwe, omukazi gwamo labisa. Mm. Gwe manyante moja kubera wamu. Nkuwe kizampo ya Lema. Mm. Lema nebawe, wali olabye kole amu zanga yeku ataku Lema mwanonya publicity. Mm. Wali olabye kwa. Mm. Gwe amu za yali yaku iseko mu interview nti nze bawa Lema. Waliola biyeko video yeneyo ruyimba nga amuzali mune lema. Nyote wange Dubai. Nga amuzali mune lema. Baturagebye Dubai. Sivu video video nti bakola rumu. Omusajja inanga tayinza kwewe lila mugwa muje muche. Tayina makuru. Oshitegera. Iye. Oyo kana bambi baka nonya ako publicity. Maitu waka wa favor. Nga kana kafakari kaka dama. Tuba tuino kala gira okuwa kawa gira noku liking. Na hika tia vano unya publicity gafubu kageyo gamazo kukuta kubo. Se gamazo kukuata mchizigo gali yao. Nega katani koka bebera. Mweru mweru tia kuata mchizigo. Nenkubuli ya tunuli robu kongo fure nengaro. Aba fubu kabo beye rusa. Nebizigo bigenda kubata mwono. Kati echitakaza baba kilizi woku beira wona. Bakilizi woku beira wona. Sagala kumanya nenze mbuli lida muganda wafee. Ntie saa wena bavubuka abo bagenda kutira akatale kubafu buli gwe tulabana ye buli gwe tukulabana ye tulowoza nti kati alina kubera singo nga akola bibye yeka yee ajja kutunyumira nnyo ajja kutwatula kitinga nnyo Betomanyi birowozo byena ine erikana ako. Ati kubulira bakati nasigane president ye nankani wako. Nebulire nakalabanga no muvubuka na nyaka toya. Ensonga zikeze obujja. Oyakubye kaluzinga ko. Pagamba obande Derrick taina busobozi bubyana muna kuba muna ikira. Ayo Derrick anonya publicity nawe. Ani yali amumanyiga tanabera namu. Katogamba ya balevo yokubanda bagukirasa ate ya. Atukolere yo ka video kamunga talina muna tulage views zako. Mm. Yes fe tuli bafani ba muna. Nene nzadyo muwala njagala mmubulira nti abantu abo bakutira katale. Wali okesetegedde wali eri nti osanga wali baddo mu omukisa. Emizimu jona jali jingamba. Emizimu jona jali jingamba nti ono yandi ba first lady. Owa, tali na first lady. Yeah. Na yibu lirwe nakala yono mbubuka ni mayanti wa Yakubi ya. Ane ngamba hazi sigena na chisasalala. Omukwe walawo kwa wasuna yuka gambo. Sigena na chisasalala. Bana baka zanyi. Nete baba mchifuru kwa. Tocha swamua yumu kisa. Afte wali na fa. Chia. President. President haina fasidedi. Chia. Yobi sigaranga biyango mwana na mbako deti uma. Nemi tima gwali kunga mandi obayo. Karate charibade chitambula chitiyango oli alieri. Ate gwengoli eno. Andi chenkobolira. Obanyi wajifula kagali. Andi fenyonyi twazifula kagali okusiche kizibu kyaffe. Naye akanda bakati the future. Banonya publicity. Basajja abatufu abamakoti abandi kagambi ne bakawo bulamu obusinga. Baba bakalemesa kali kubayaya banonya publicity. Nomenze ndabo mukwano ne publicity. Buli lwala munenza komba komba memwa bwalagala gobu fubate mule mulamwa. Oje si bali bakusinga nsumika. Chate kwa sensa. Tewali wonsumika ya wano mu Uganda feba singa ekiremye sente tukimanya amanye ekiremye amanye tukimaze bidala ushitegera so akana ne bakatira future mu ngeri eyo so kakabere mu publicity mu mbere eyo ne buli muntu yenna abali bayina ekirowoozo kitegeza we babera bayina che bakola it will end in tears public tears ekyo senko gamba sibya chama. The chengo bolira. Eno mukisa wakugala. Omwana oyo yetereze atasobola akole comedy wenga aliye ka. Okitegedde? Akole comedy wenga aliye kazi bobulamu. Yifesi je tumwagali si kwemola mola na balenzi. Wali wobulamu je bulaganga tolina kamera. Nenga buli omuye nakujajinga lwa byayitabyo. Omanyo okujayo mulenzi wo omusajja wa nakwagala. Na yenga tuchakola na yevi nyumaku wanga baku lifari inga kuhulio mkati. Kati banero na boku waba tuwala. Bonaba limonkambi yange banguba chie association. Kwe gama na monsuwa lea gara kulia konsuwazi. Uganda baya kule metia. Ateka nkubuli lechini. Omundu ya nogende weru kuru waka damu. Obo kubichi. Otichimujisa kubanti mchala. Hii, ina tuba wasanga buli jote walitabu ya. Oshitakende. Muna ya firu wa mukisa. Mukisa kwa ya tisi nganya no mukisa ba yae ba mwono nera future. Yari ya genda kuda mwe ba wa ito msiste na usi. Ati nkubuli na kubanya muna mtu nange mtu.
Yee, atebe tuba tukirizi ganyizo inacho gana, baka ente mwanyinaze. Oba mwanyoku. Yee, baka ente musisita. Yee, sobe tuba tuwa inanti tukirizi ganyiza kunsonga, inate waba tabu yona. Omukisanoku. Na yesi za kula badaba yae, bata inamula mwanze ne nsigala, mze mdi president, nsigala ndi president. Katika kwa president, umuwaro nakula mwanyimucho umulana. Teba ina mene moje bakolo kuleko kwebuli. Ateba gamba akola ku restaurant. Nga akola ku restaurant china awe. Nibwa abaji kola muafuna sente meka. Bamalire yo budde mbo ba promoting abo promoting zibu company, ku company jo bo promoting. Obo bafuna mu TikTok. TikTok esasulani akwabo kona kulika ina content. Gwe TikTok otochimente nyimba zibaddamu wali woba nyinizo. Goroza wali wainzo kukirizo ofune mu luyimba lyo yateka mu sente mboro kuboko zeka video. Ebe teba kulimba, teli afuna mu TikTok, gasi na nyini content. Kati, ainza kula tu telezo mbola mbo mchalo. O mchalo ya ino kuemanya, na ata bavuku kabobo na. Mpise zozo na. Mpisa? Mpisi. Yoma ye mpisi. Mpisa ata uvomie. Mpisi ekulaba na echo, mpisi chisorombasi kuvomie. Mpisi ekulaba na echo ukulia nijange kulachi. So abano nya publicity bo nana abata. Na manyanti, ye empowering ango mchala. Angabo yalinga. Following ite ya jijia Dubai kwa babachia babubuka. Neemba de manye. Bobe ba munonye zako publicity. Kuba tuwalite tuba manya. Atate tuetaka kuba manya. Kuba teba inspiring. Ne omuvubu kwa ya inengeli jabe sabe sama. Teba liyo mumu babiri babubuka ba yitirifu grupu eliao Jobless Boys. Dubai Jobless Boys. Bali yoko kwe Yerusa bakuwa hata mchizigo. Msanja enako hata mchizigo mwanyi na zemulawe duka. Taba mna mula mwa. Mbalidi zakabu. Msanja akone ngalo. Musajja akone ngalo kimubi bibiri ajje mu bwe bajjana kukulira baganda bo okubali ata yo musajja yenanga tayina kya gatta ku bantu tayina kya gatta ku gwangu kulekwa yo mubiri gwe nokulaga nti yeye rusanyo mulonje kye kya makuru tayina kya bantu gamba ko gabantu tayina kya bagenda gatta ku bantu batulage skills ko mirimu je bakola nza kyenjagala tubala bamunyi bwe buli kera ku macha gwe nonda gajjo bukugumo kukoma okola oba mu office jokola mu Ololo ndi kuwe chitibwa. Waluko ka video, akamuke nalaba kongo mchalo yu, aline Derrick, nyinga bako langaraga, alimu kaliga. Ichuchu gira kuchi. Anti chikugambi, anti omwana bambi, wakatala kwa yewebo dee. Katenze mazo kula bamo kaliga na omundu, wadeto mwagala, nzina muku gamba chenja. Mchitakede, abana abo mune bafiri duwe mikisa na basaji, abandi ba wasiza batufu. Aba inomu la mwanada kubaya yevane, ya abalisa, ya abaveza, ya abasuza, bali kuye. Following publicity simpa sebaji funi de kuye kati omusajja omupushize mu ngeri eyo oyinayo omuntu yenaina gwalagula nga mwana mwala ku kintu ekyo na kine na facing ekyo bayi ne bulisha na mugamba nti oli moyo simpa sega kulemyo kolo ja kugwa nate eti ayina yo musajja we ayina yo musajja we ye na mugamba wano buvubuka bwo tandiso kwata kombo boku promoting ate bayina be bali ba promoting zabo abo bayuza Bagala koze samanyi go. Bakunonya ko public sympathy na following. Techaba o. Omulimu kuchali o. Ya jengu muwe. Zenze ngana. Ye, brisha wabaya gara omulimu ya gumuwe. Da wendi. Ok, kali sila. Mbe anziza nyokunda ba. Webyange bituwa renga vya makuru waboya gara kuwakana wakana sigana vya mirogo zo vyo. Kali. Netu lindemi yake video jaku ngambichi na bao. Kali, yukalu vini kaya anya.